Welcome to yet another edition of Kasuku Live. Banange, nze Kasuku kukuwaza banga semane ngene, omanyi mu journalism batugamba nti oyina okweyanjula ne station kwoli nti Kasuku Live buli lunaku kuba wayinza okubayo omupya jjo okukola ki okulaba. Njagala kusooka kwebaza bannaye bantu aka video kafakala streak bakalabira ddala. Bantu nono bebale kutuwagira. Abantu bebale tuwagira. Yeah. Naye ate ekyo tekitujogesa mayi bayigo jogo lyayinza okujogolwa ekyo naye nga we don't take it for granted. Abantu abatuwagira nze particularly njagala kwebaza abatuwagira ne bateka time ne bakomentinga abalala ne bakuba n'essimu ne bakoleza ka WhatsApp kuba enamba gye mulabaawo yeno gye nkwata mu ngalo wano mukuba amasimu ne muweleza ka WhatsApp kiri very important. Ate then abalala ne bakuwerezayo ne kasente omanyi wali kintu kiwasanyu nga muntu gamba nti Kasuku mwakoze show ya nyumidde nnyo wankubira luli ekiro nga wasimayo mwami atuweereza numpiriza sente naye mwami yangano byogera kuno naye yetegedde yemanyi naye nga John Katereganyiza obutakwogerako John Katerega akera kumanya naga wasuzo otya nagamba ono chai wuno gendo tekayo so tweyanza nnyo mwena abasinga babera tebagala boogera naye tweyanza nnyo abateekamu obudde nti ndi wano linda deni kyankola bannange si byangu anyway onako olwaleero I come with Bule again. Tugenda kwogera ku bintu byanjawulo luli story ya Manjeri twagikoma halfway ngoma zo tugamba omusajjawo kati ugenda gitumalirayo eyo naye dde wali najikuttemu nenjikwatamu nenjigusa n'ogigusa nenjigusa Lero tewabadde Manjeri naye mugundi mu mawulire. Anyway, naye tusookere ku mikolo. Bule emikolo nga gisusse bannange. Abantu beewasa beyanjula kiki ekigenda mu maaso. Emikolo egyatuuse tulina okusooka okumanya nti waliwo ngenda okutuuka abamawulire mbajjira. In particular Zahara Toto n'abamufaanana. Okitegeera awo ngenda kujjawo kati nga sinatuuka waawo kansookere ku kino tulina ekintu kimu ekyatuyingiramu mu nsi muno kutya kitegeera bannaffe abalokole bakuyita omwoyo gw'okutya kitegeera okutya bwe kwatuyingiramu buli kibintu ebisinga ensobi entandikwa y'ensobi it is sense of fear. Nze siri hypercritical manyi nti siyogera ku buli kimu naye kino it makes us kyenvudde njagala nkyogereko we are products of sex we are sex everything that surrounds us is sex wava mu sex naawe okolerera mu sex bino binaye tuddamu nkolera baana bange abaana bava mu sex nkolera mukazi kiki sex nkolera mama yakufuna mu sex it is part of us like it or not. Kati olw'okuba nti tulina okutya tutambulira mu mbeera ey'okutya ne tumaliriza nga tukola nsobi omukolo gw'okwokuwasa mu Buganda era mu Luganda bakuyita kuwayira era omukolo ogwo guba gwakyekisize nkitegeera era waliwo n'abantu abatatwalibwa ku mukolo nkitegeera okugeza omuntu atalina musajja oba omuntu atalina mukazi takuwerekerako ng'ogenda okwanjula oba okukyala ntayi omugumba nakyeyombekedde tebajja okujjawo obukyayi nenge bo bakiyita bisiraani but basically oh my God, how can a man who doesn't know how to play sex advise you? You understand? Tuve kukerezia kubanga yeyo seribase tujja byogera ko luvanyo. Abantu abo tebagenda nabo. Kyovula amwala banga bintu kukyuka abantu basaawa akakomera balimyo oluguudo ntegera byabagwanga obuguba bannange ebitooke bigenda wani ewasema nengene waliyo ki omwana agenda okitegeera era mulimu n'abantu bebajjira ne babakuumira awo nti tata tumutwala twala kojja era kuva ekigambo kasitajjanga kiwedde kojja
Kyowa ye kojja omukolo gunaaba guwedde. Ye kojja. Senga. Kusenge kansonga naye buli kimu. Naye senga twalikoze uti advisory. Senga twalikoze bwe kino twandikoze wetuti. Ekitegeera. Kubanga senga naye mutuuka ne bagamba nti omusajja musezi. Ekitegeera. Senga manyi kyatandika. Yero yasooka. Nze mbadde nteesa. Omusajja tumuwase. Tuina sekitte ebbulamaza alumika ekitambo bajja kimujjako. Kuzza. Kuumba. Ekigambo Buganda kiva mu kigambo Buganda. Akaganda ke kawakatirwa okubeera emmwanyi. Emmwanyi ebeeramu emiwulo ebiri. Ekitegeera gye bayita emiramwa. Tegeera bwe bagiyita emiramwa fenne ewaffe Obuganda gye butandikira gyenva emawokota emmwanyi bagiyita mpokota. Ekitegeera ebintu bino Obuganda bwa buildingwa ku kintu ki bumu. Era we wava nti ekigambo Buganda bwe yava mu kugiyita muwawa nefuuka Buganda emmwanyi erinnya lyayo eri empokota ne ligivaako olwokuba lyali lifuuse essaza ekkulu ennyo. Ekitegeera founding counties. Ekitegeera emmwanyi n'etandika okuyitibwa ki entabaluganda. Nabadde wakanga bakadde bange abewa abe Butambala bazzo kusasira mama bera nyeeno mukulu saagala kwa muzeeyi tetujja kunyeenya olwokufa kwa muzeeyi naye nagenza okulaba alinga kibebamu kubebawa bataddewo ekibbo ne babawo emmwanyi teri abuuza akwata mukwasi n'akola ki unit. Kitegeera kati ffe wano mu nsi yaffe ne munono zaffe tetukolerera kukola ki kwawula. Ekitegeera bwe bufumbo bukola ki bwe bufaanagana. Kankunyumize embaga gye nasooka okulaba nagiramu 1999 1999 sister waffe Dr. yali muntu mukulu ebiseera yo nga manyi waliwo muntu takinga narrative ewaka agamba atali mu P7 tagenda atali mu P6 tagenda n'atakwata wano ng'okuteekayo okutu omukono weeguti bwe kutatuuka ku kutu nga togenda ogwange tegwatuuka nali muto. Ekitegeera embaga eyo yali ya mwami bamuyitanga Kakubampanga. Kakubampanga yabeeranga defense ku kyalo bamuyita Paulo Semakula naye Kakubampanga baali bamukazaako olw'ensonga eyo. Kakubampanga nga kyenkana buli mwaka akola ki awasa. Taata yali agaana okugenda ku mikolo gya Kakubampanga. Kolo Kakubampanga Yesu n'agamba muzeeyi bwete leeta abaana guno embaga yange ekola ki esemba era ye yasemba. Nzijukira embaga eyo nzo gwe mulundi gwange asooka okulaba embaga nti nali siraba ku mbaga kubanga taata wange tawasanga ku mbaga yafata waziza mbaga. Waliwo kye bayita ennyonjo. Mukitegeera ennyonjo ye mu luguzungu ye haitebo. Ennyonjo bagikubya migogo banana stems ne bakubamu emiti ne babibamu ettaka ne baseekako etteete olimanya essubi ne babikako emikeeka kituuti ne kisituka. Ebimuli baanoganga bino bibanozeenoze gira eri emabega ne bateekayo endagala bwe bati ettala z'emikono ezaali ewaka zaggwayo zonna ne bateeka kuli ekyali wali ng'embaga tezaabangako na mmere baatugabula mberenge n'omubisi ogukunyisa ebigere. Okitegeera naye ng'okufuna ku kiberenge kana bakireetanga wabangala obwana nzijukira bukyambadde bbade nga bwogezigezi bwana ku kyalo n'ewaka teryabufuga nga kazigwamu kati naye nga n'ozigwamu naye kibooko yatokota nagwa mu mberenge otuswaza wane kimu tukifuna gwogotya mu mberenge naye nga munaye emberenge zayita n'omubisi oguteekeka akawemba aka akasiike. Ekitegeera bino ebintu tuzza notubiraba naye kyabeera wali omugole musajja oli yawasa embaga ezo tezaabanga za mpeta genda oyanjule mufune kadde okuba bo bayambalanga gundi kadaali nga biri awo bigo bya tantalanta nga bakuba akayimba ka Diploko Segawa. Ekitegeera soko munoonye gyatudde soko munoonye nga Diploko gwe bazina naye kyabeera wali ne buli kintu bakyogera babikkirira
omugole gyavudde babikirira buli nze navadanga ndi observant ate seerabira nwawo ekyo kizibu kyange ne buli kimu ne bagenda nga batereeza omukolo ne guggwa ekitegeera wabula kye nawulirako nga bagawalwanga ekivuka bakiyitanga kirutalo kyajjayo ku luzi naga tulina okugenda okulingiza waliyo omugole tulina okugenda ekiro okuteeka okutuko ki kudirisa lingayi bano nasimanyi nakigenda mu maaso nze n'ebyafaya sibimanyi nga tobitegeera okyali mwana muto naye nga buli kimu kyaba polished okitegeera kati mu kutya kuno tutya nti munnange egundi yawasizza omukolo munene ogwange gunaaba gutya obeeraawo naye okolera mukolo gwa kanale obeeraawo gw'okwanjula kwa Fiona Nabitengero Fifida Queen kwakuluma kwokolerera oyagala kujjawo pleasing kati kyekiriwo ennaku zino embaga gw'oyagala yakabangala esika embuga ono atasasula baana bamawulire okitegeera obulamu ng'obwo nti tubeeraawo nga tuli mu kutya banandaba batya that's where we go wrong okitegeera so nga ate eyo eba beginning yaki ya bufumbo ya nsobi obufumbo it is an agreement between you and whoever you are getting. People who enjoy sex by the way free, they are those who don't even marry. Naye gogenda mu kisenge kakasa ne bobo ina stress zo ino kakasa kuma bufumbo tegeera nyongera kukutya nti tutya tulina we tutuka ntugamba nti nakaddiwa nani bananda babatya osobola okubeerawo nga towasizza n'okaddiwa awasizza n'atawasizza tujja kufa and we have remedies to that. Naye anti naye oli bayogera ekyokaddiwa companionship when you're old ojja tuuka ng'oli myaka 7 buwe tokyamulaba Mayiga tomulaba Isaac tomulaba bonna ng'oli wekka nga mukyalawo gw'osigazza bwe mugatebya ekyo kyofiye abantu bagiyina nnyo. There is another companion you should know. Money. I have people who I know nga bali myaka 7 naye agenda kuserera n'akola ati muyita mutya fish fillets nebamuwa naye bw'abaddayo ekeera tabeera yekka. ngira mukadde wange Kanyike Kanyike ye abeeraawo okitegeera abeera n'obwolukulu agenda ku stage nazina nagumenyeka n'afulwa ali happy omanyi companion gwalina money. So people abantu bakole nnyo sente ne companion omulala gw'osobola okubeera naye children kubanga kisobokera ddala okufuna abaana mulimu ebintu osobola okufuna nga towasizza abaana sekisi and happiness ekitegeera nze abaana bange Christian ne Katarina sirina mama waabwe ekitegeera kati no njogedde we will tell you that ye talina kyamanyi ku nsi kuno kyakabi nga taata we buli kimu ne bwamugulira ekintu ko ne bwamugula ekiri amanyi taata we yakiguze kola omukwano n'abaana abo tebasobola kwerabira naddala mwana omuwala nanti omuwala era ajja tuuka ye bamuwase gambye omwana omuwala ne bamuwasiza Bulaaya teerabira kitaawe balinzi be bawunga ne tuvaako ne bavaako olwala byenna kitto ekitegeera. So these rampant marriages celebrity marriages gwe toziwagira kutya nedda bawase naye no one will beat you nga towasizza silence or not to marry. Otowinze line ya Jenkins ba Jenkins yali aganti omuntu osobola okufumbirwa naye you don't make it our business kutukanyugira neri naye kati society yaffe tumanyi ebbanga lyemmaze naawe gwe nabeeranga ne girlfriend wange Farida netutuuka netuzaala omwana nasooka n'owokubiri gumanyi Farida anti mwayawukana naye gwe ebbanga eryo nene walaba ku Farida nanti muyinza okuba temwali basibe naye teyajjanga wano yajjangawo nze abantu ababadde bammanyi be bantu abalimu ensa
N'abatela n'abalala bamanyi naye abantu babadde bamanyi kuva ku university. Nze erinnya nalikola ku university, nze ku university nesimba okuwa Sserulungi nembeera Mr. Kampala University. University yonna nemmanya n'ekyalo n'ekitundu ne kimmanya. Gaba. Kitegeera. Kitegeeza nti nze nava ddanga ni muntu w'abantu. Ku kyalo ewaffe taata wange yalinnya ennyonyi n'agenda South Africa. Ku graduation ya brother wange afuna nga bamutikira obufaada. Brother wange ye bwana mukulu w'essaza ly'e Kokstad, South Africa. Vincent Robert Bwete. Ekitegeera. Agenda okulya obufaada. Ekiseera ekyo nali muto nga taata ate yeesimbyewo kuwa kansala. Kitegeera obumuluka gw'ekyali mu Mpigi. Kati ate taata nga alina okugenda omwana ali obusaseredoti. Taata eddiini emusingira byonna. Taata n'agenda. Ba campaign agent ne bagamba baveeyo omwana ayogere. Kitegeera oba nali mu piiki. N'okiyimiriramu. Nevaayo nenkola campaign speech. Campaign speech tere yali agyerabidde. Kitegeera nze ku kyalo bampita mu nabyabufuzi. Kitegeera bakulaba. Nakola speech muzeeyi n'awangula akalulu nga taliiwo. Nkutidde. Okay. Kitegeera kumaliriza. Nti bannange journalism will always make you or break you. We are in a society where people don't differentiate between tabloid journalism and real journalism. Kati nensi Uganda tabloid journalism has taken over. My Uganda tujirwaninga nga TMZ magazine wale judeko TMZ. Njimanyi. Wano tuli mu poko n'ebintu ebiri serious. Bya poko byonna. N'olaba olupapula lwa mawulire luli serious. Luli manjeri noganda ekikino. Bavudde kulwasa n'olaba TV ng'oli discussinga busolo bwa musajja mukulu. Kati ekitambula. Kali kiki? Obufumbo bwo bujje wali kigambo ki? Mawulire. Awali kamera. Sikugayo nti wekube ebifaananyi birungi. Wekube ebifaananyi byo birungi. Biteeka ku Facebook yo ku Instagram yo. When they ask you about your marriage, don't comment. Obagane ndi kuchirala. Ndi kuchirala na wasiza. Sawasiza mwana wanyi. Obaba they proposed to me. Ekitegeera. Kubanga ekisooka tuli mu society kati enseri global. Ekitegeera. Eri one village. Oteekayo wana ekintu n'okyerabira. Bw'omala okyerabira omaze okuteekayo nti oyagala nnyo Brenda. Nogira awo ne kakiisi. Olumala okuwasa emiyayo ne gikyoka gijjayo ebifaananyi. Ne zibikomyawo byonna. Kati bwe bituuka kufa abakyalako. Wakyalako? Nakyala. Twakyala ffe kwalingana kwanjula. Twakyalekawo empaawo. Nkutidde. Naye abakazi banna. Twakyala. Abakazi tebitabe. N'ennyuma. Anko wange Somoni Muwanguzi bawa Juliet Bukula Muwanguzi yafuuse mwogezi wa KCCA. Yeyangulira eki tuli mpewo yadejira. Yeyangulira kanzu eyo eringa tu ya bei nangulira engatto ya $10 na ngamba toyina okubeera wali nensooka mpooma bwomi bwendi. Naye mwana tu bino ebintu nabadde ewaka nenjogerako n'omu kwa sister bange abakulu nga twogerera ku bufumbula ngamba love expiring kiri nnomo. Ogera ku machange eweddewo. Ogera ku machange oli omwetamwa ne mubuuza kati abeera nti mulina okutransforming from love and you look into interests. Kyokola mba mukyeyagala nnyo wano create interests. Important interests eziba kuuma. What? Social capital. Tegi. Muntu atalimu mu seminary batugamba ng'ekintu kimu. Omuntu atalimu sense of fear, sense of shame. Mudduke. Omuntu afuka ku kkubo. Omuntu alya ku kkubo. Muli ku lujjulo omusajja yeekomba. Yombwa mudduke. Segira. Ekirala mutekeyo ekintu mwenna mukyagale. Kitegeera. Interest zammwe zibeeraawo. Abaana. Kitegeera. Families. Kitegeera. N'ekirala manya jjojja munno
kitegeera manjo jja muno naye mubeera wano onywa mwaba ate muli kumu abaana abawala waliwo kano kabia akatalaba mukaze mu kyalo bamitanga jjajja n'abatanzi akayitanga siriminiu abaana abawala nye Simanofu 2 natandikola omulenzi nje ne baproposinga abaana zawayingira buyingiza ennyonyi omwana n'amusulira ku musawo ne begambe namujano paka Dubai ogenda okuddamu owulira naye zo factors ezo ezimu ntuufu kwe kuvudde so many failed ate kati tulina obuzibu nti abaana tulina n'ekirala nze siri musiraamu naye nyinako era bajjajja nga abasiraamu ne bataata bange nzi mutabani wa Nsubuga Masuudi omu ku baganda bataata wange wane Mutunde kitegeera senga wange gyali ya Nakabonge wali Makerere University awo mu maaso basiraamu naye dini y'obusiraamu dini ya kitiibwa erina ebintu byesomesa ebiri beautiful mwanguyirizenga ebintu bino wammanga okuwasa n'okufumbirwa naye bo tebakirwamu ekyabwe kyangu naye kakati gwe sister wange olina emyaka 35 nga gubagira nga basayininga olina emyaka 35 you a woman you are slaying nebiwigi nebuno obuntu buno bw'okumaaso nebuno bunene olinga embuzi ekitegeera omwana bagusongoza ojja kuba ebifaananyi nga babeeko ebifaananyi n'agira bwati onanaako omusajja omukulu akagulu akagizide mugawayo kakagulu okulakake ebintu byekisiru bye weekola wano n'alyoka alinnya n'amalayo wansi baati. Let me tell you girls, men want women with values. Ojja kunyirira ajja kulya kokulya tulya naye okuwasa tetuwasa. Nze Kasuku nze nkuwulya sisobola kuwasa mukazi akola paamu yeeriwa bana batowereza enviiri tomusobola sikusobola nze kinjijira mu mutwe ebizigo bijja kumpunyira ogenda kudugaza piro zange nze Kasuku sisobola kuwasa mukazi yeyerusa ekitegeeza ku nti tewane muwasiza ekyo jini naawe ate nekirala mu proving you have nothing to prove. People look for values kubanga luli buli kimu nate no kigwawo abakazi abeeru abayina obubina bayagalwa nnyo netufuna musajja waffe Talton Mukasa omutegedde MP w'Erubaga najjatuleetera fako okitegeera bajaleeta fako buli mwana naafuna akabina so is no longer big deal. Osobola okafuna nga bujja ofunira n'akalimu ebinnya n'akalina kansa ekyo ne kiggwawo ne tujja tugamba nti naye buli omu ayagala munyunguzeemu kitegeera mama lususu najja kati abaana waliwo muzaakedi bakusana ku drip nabuze bali ku drip oba kerenda oba kerenda naye biva ku bino ebyababanja ebyotula ng'olinga omuntu omulawulaba nenge ng'olanga najjogoga namazagira bugizi bwati bule nga tugenda mu maaso wabadde ogambye Zahara tutoyagala mugamba ki kati Zahara ne banne yagala tukiveewo tugende mu kirala kiveewo we are together we are unity yabulirawa mtegeera ey'abantu kubanga tulinawo ekintu tweyita nti fenga abaganda ekitegeera bwe tuva ku ekyo fenga abakatoliki bwe tuva ku ekyo tugamba fenga abasiraamu ekitegeera ne Kurani egamba ya binadamu mwabanga abava mu Adamu negamba abange mu abantu abange mu abakkiriza ekitegeera netuwa ebyo ebiti kakati naffe ne kijja eno baloya beyita batya land friends ekitegeera fe abamawe tweyita tutya scribes tegera we are scribes soko protecting munno nga tonnamulumba kati nawulidde nti omwana omuwala bambi yalumba kana kaffe ki nekitone yakafumbirwa Remy ani yali amulumba Zahara ekitegeera ng'ate amulumbira ku TV ng'amulumba ku mbeera y'obufumbo bwe n'ekintu kyeyakoze eki kyeyaguddemu kati Zahara talina kubeera ng'ate Donizera ekitegeera Zahara alina okweteekako omuwendo
nkitegeera omwana ngono bwaba yafunye kyeyayifunyemu oba ekkula lyatuuseeko Katonda si mwana wa nnyoko kutandika kulowooza nti kino kijja ku ending up in tears namwe bibatuuseeko netukola ki netusirika ekitegeera ate we don't have even time to discuss you people wano njagala okubuulira abamawulire abava ku kizimbe ekyo mu paaka eyo balumba abannamawulire bannaabwe ne kuba ku Twitter never we protect them ekitegeera nze nkugambye muganda wange Kaizi bwe yagenda mu komera bamawulire abasooka okuvaawo baawa fe geno noonye nze nasoosa ne Facebook post ne bagamba I stand with Kaizi ebigambo ebyanvuma sibimanyi nze wabula abo buli yateekayo naba nayigula asuddeyo ne bamuvuba naye nze nateekayo teri yanvuma Katonda yampanga kirabo nanvuma ati muno mugambo oli mukazi okitegeera kati ye Zahara yagamba mboki nze simwe yankubiddwa yangambye nti omwana omuwala yali ku TV oba gyonna gye yali n'anafuya agamba ngo ate omuntu yagudde ku ffere kati omuwala we yagudde ku lifere kanzu which if giving a time marriage expires when expiring she will not die, she will remain and it is okay. Oba comment agikole nga amaze kwawukana. Yes, toina na comment ngazi who gobo wo amujja muzikiti beera naye temujja kwawukana ono bo we amujje wa muleke naye ati akola mawulire nyo mutujjeko aiza kuba yali awa bantu mawulire bana mawulire tuyigo kwe protectinga kwa mwa mawulire ayagale munna mawulire munne. Yes, bobo ayagala mukubire simu omugambe. Yes, kubanga we are not aliens. Katoka Zahara yandikubidde Remy nanga nti okoze ensobi ayo olutalo lwandivuddawo olumanyi olutalo lwandifuutusawo kale luve mu lutalo ate nze nali protecting nze nnyo Zahara singa yamukubidde kubanga ino Zahara has that ability to do it. Let her copy from that girl Anatalia bana isimayo omwalo bana mufumbo Anatalia mufumbo but that girl the way she handles herself sembera kene sebo Anatalia will tell you muganda wange kyokulanga si kituufu mpola asirike. Oh my God, you people, you need to support that girl. Namusanga ku kooti nangamba Kasuku abasajja ate ng'obakubye nnyo konze basajja ki bakama baffe obakubye nnyo kati gwolowooza tugenda kukola tutya konze bajjeyo abaana nanga Kasuku kimala soko kimala naye mulaba yasigala n'akalangi ke kitegeera black ake kali naye buli abaana bwe beeyozaamu nga n'amagezi gagenda ekyo nakyo kiyiseeko bule mwanyinaffe mwenna not even Zahara alone nalaba abantu babu YouTube obwekisiru even those who have not yet even written their first stories abokubu TV hey Remy nyo gendo wase nyoko temutumanyira omwana baba yawasizza fena tukimanyi osanga no muntu ngana mwana wa mukitawe mwana wa mukazi wa tata okuna naye ayasama yakaba Mariana ukirege bindebo mumanyi nnyo ukirege bindeba oba bindeba yayino bunafuwe bindeba atakyuka bindeba muti ayizo kuba yakyuse abana bampereza message nkuweke emoji ulire yani enonko mwana era no namugambye nnyo omwana yampereza message nangamba anko oyo bindeba ffe twamuzaayo za mutone Dubai naffe bagituwera ate kati nawe otandise kyekimu kiri kyobadde ovumirira anti nze bindebo baba amwozaamu bati wamuvumiddewo ono yawangudde yagize namulangira n'ekikuta
Musimu komore. Ate yani akutaddeyo ze kugambye kyenkomyeko to. Okay, tudde mu kikuta. Ekikuta kikyaliko. Omwana yamususiza naga nti mukono ekikuta ko ekiri. Sokozanye tubulire. Omukonye twamuyalya da. Mufunya taina musupu wadde taina na cent. Omwana oyo bambi atobedde nnyo kibinyo. Kale bakimwemulirako kityo. Bambi omwana mbadde mulaba ngamu. Nedda. Naye ono namuvumidde ne mugamwa olikyaliwa. Naye sigala Dubai wo. Naye I think people Anyway. Emikolo gyagenze maaso tewakyali kidda just nja kwongereza ku kiri if what you're saying is true that she said all that I think ngaba amawulire nzomanyi nagamba nganya abantu luliwe naberera n'ebizibu nagamba nga abantu nti abamawulire buli we tugaana okukwatagana. Yeah? Me, I exonerate myself by saying that a source told me, okay? I didn't watch that, but a source told me, which I can't even disregard because so you say if I told it is true, then she needs to change. She needs to change, and either way, it doesn't work like that. Yeah, it doesn't work like that. Nyina screenshot ono ye kamba ye ne bere. Sky is the limit. Never to in the baby. And so Kugana no Ladu Nekolachi. Nekuba. The screenshots. But we can't. I have a magazine there when so Kuandika. No, be taken. I have an online. I with have information. Yes, but let's protect our. Okay. What? Okay. Echo kanchireka katugende kuchiddako nakulabya complaining anti mbuga tasasula bakozi be then nenda ko statement I don't know where it was from some WhatsApp group ngagamba yagambye ba abasasuddeko babbanga ki what is happening I don't know chota maze ku bufumbo waliwo kintu kye na postings ejjo na it's a trend ate kitandikidde mu baana abali mu Buwarabu n'abali wane e Kampala akitegeera kikyejo kati ekintu ekiriwo kyakwewasa lwakuba tetukyayagala kukikola temwagala kukyogerako naye ekyabakazi okuwasa abasajja kutukuyita kwewasa ekituufu naddala abantu abali Buwarabu nga bw'oyogedde abawala bawasiza abasajja wano naye abavubuka bwakiba bawasa babeera bategeeza ki bannyinaffe mbabuulira ye omuwala ojja wallo ewasa omusajja ekyano ogenda kiteekamu ssente kikube n'empi kikugobe mu kazigo oli eyo abawalabu bwe bakuyiribya omanya abawalabu bagamba soko basaba bbina you are not ugly abawalabu tebali amaaso bakuba bbina abantu bava tukuyita kuva bava kati ezo sente zonna zibonebonedde ojja ziteeke mu mulenzi omwekwanire nkugambye kataata okisangasanga kyennyinaffe kiri awo kyerira mmere yakyo etegede kyetegeere kiringa mmwe nange waliwo actually balinga basatu eyo nga batandise n'okumpeereza ku ssente ne mbagamba bannaye tobonaabona kankugambe kulya ssente zimalewo kankugambe mwana gwe mwannyinaze toli mubi mwena muli balungi obulungi bwo buli mutwe gwo obulungi bwo buli mu bikolwa byo akuba baba neyo side yeyo wanyiga waliwo omwana omanyi ndowooza babeera hone okimanyi nti babeera hone kubanga gwe kankubuulireko n'omuwala gwe manyi yakomawo wano December eri nga tunagenda mu lockdown actually yazzeeyo na juzi kwa lockdown yamusanga wano najja wano yajja ne miliyoni zo bazaalinga 14 netutandika olya ssente nga gayi gwe bateekamu ssente bw'omulaba bwafaanana naye nga bali kati at some point natuuka ne ŋŋamba nga tulidde emitwalo ekiro kimu nga tuli 5 nembuuza omuwala naye wajja na ssente mmeka ezo zitulya bwe tuti nangamba omanyi ono gayi wange mwagala nnyo ekiwata akinyeenya bulungi ensonyi ne zinkwatamu bboole nga asijja kudda kulya ssente za muwala naye yatuuse okuddayo nga gwe yateekangamu ssente teyamuwaayo wadde ekikumi bwe yawulira nti aweddemu n'amukyawa n'omukyawa omuwala n'ankubiranga era olwasemayo nayogera naye ne mugamba manyi noonya ssente oddeyo kankuwulire baana bawala ekintu kye mulina okumanya omukazi kyateekeddwa okuteeka ku mukolo okimanyi ye mwennyini kujja
ne waabwe gye bagenda okwanjula eyo omuko emmere temukwatako butereevu ekitegeera okutimba ewammwe ebyo byawammwe awo oba oteeka ssente naye namutandika okugula ebintu ogenda okwambala olweguliro oli musiru mbwe omukazi kati naguze sabbuuni sukaali naye omwezi guno kati ebyo byoleta basula n'akabbo ne batuuza miitingi nange mumpaseeko bule tokikola bajja kwogerako nti owasaawasa kwati ku ngeri gye nkolamu bbuule oli wagguma oli nganze nze sisobola kuwakusa omukazi tasobola kumpasa kyakibola nze ne ssente y'omukazi sisobola girya nti omukazi yampeerezaayo bino tweyagala va ku bino bye batuweereza nalabye ku YouTube biki naye mutuli mulaavu nansukumirayo nze chemuba mukwata speed mugireke chemuba era sobola nazisaba omusajja goyagala mugaye nti omwagala naye mugambo oyina okumpasa bw'aba akisobola akikole bw'aba akiremeddwa mulekerekeri ejjini naawe anyway bitu by'obufumbo byakutte wansi waggulu naye bonna tubaagaliza birungi ku Wednesday tulina okwa Sharita ku ani omulala agenda owasa Sharita okukunaba kwakumeka simanyi ani omulala agenda owasa bangambye ebyazali byabadde byankukutu nange bwe nawulidde bangambye ezzali yazze wano naakola omukolo bwe nawulidde mu nkukutu naye tewali kifaananyi eyankubidde yadde eya omu ku yawaddeyo emmotoka naye mugamba mpa ebifaananyi abasajja mbagamba tebalina kye baleeta kati ne eithawe kijja kwabika ate be nabuuzizza bantu bange bemmanyi omwo munda naye nga zali yajja yali alonkinga oba paadize bino bipaadi zabadde alanga ne banga nagenda ombuga nga alonkinga security company ye n'ekisaasi yadde ku mukolo gwa muntu mulala mbu tegwadde gugwe eggulo kati nennemesebwa simanyi kituufu naye nze kyenjagala okugamba abantu bonna kuba kati nebya manjeri sibo bitu bye byali people tetwamala emboozi ya manjeri ate wagimalayo kakati nkujira nga bwe twamala wano nga tugambye tuweereza Dr. Katongole umayina bwera n'emikwano gyo naye nga tumayina bintu byawe nga bulijjo simanyi Katongole dokita bana bachurch tumanyi kati baafuula baserwada naye bamufuula dokita ebino bya PhD universities ebigaba ebyo kati Katongole dokita ate bisopu kabisopu nakajjo wano Kampala kakasimayi wasaza lyaki naye nze mukwano gwange kyenyina okumanya kati Katongole namugamba anko kiki bakazi babayisa batyo nangamba bbuule myaka wajinda bagigenda mu 14 sikuba mmese ya Irini simulaba sikola kine kyaki sikola ki sigiri nyamu naye anti musuma manjeri yagamba nti musajja wa alimba yagamba nti alimba kuba yagamba ne mu church abadde ajja even before lockdown ngajja mu church era nga bwajja manjeri ku mavivi manjeri alete proof kuba ne musajja wa yogere manjeri byamanyi kati mwino okumanya justice system zensi zekola ki zaawukana American justice system ndala ate ekola pa the state mu state ya Alabama bo kyawagana n'omuntu ofailinga kitegeera kati gwe omuntu abo atashowinga apo koti esalawo nga taliwo manjeri ba filing papers ze bamugamba je teyalabika bwatalabika koti nemubuuza mulina abaana ntitubayina nti abaana baliwa nti tabaleeta ganyo baleeta ne bamala ebbanga nga tebakola ki tebabaleeta koti bw'osoma mu kibibi ekiwandiiko kiraga nti ebibaawula biyinza okukola ki okubaviirako obuzibu kubanga manjeri yakolanga ebintu ebyekirogo byakolanga tosobola kusibira munno wabweru ku mulyango omusajja bw'agamba naye manjeri abyegaana njogera with authority kubanga omusajja will protect me era yakingambye nanga omukazi yamusibira ngawe waliwo ne byatabagambye omukazi alina n'ekisenge ekikye mu nnyumba ekitegeera ebiri mu kisenge nze sigenda byogera omusajja ali byeyogerera kitegeera ate omusajja n'akola ne wasti omukazi n'akola wasti n'ayawula omanye abaana bali abalongo beyawudde ekirenze sebo kivuma taata wakyo okufa obufi kimuvuma ate omuwala protectinga taata we why do you reach at that level kubanga abaana bazadde bakimanyi nti abazadde baffe tebakola ki
tebali wamu era nga bakkiriziganya. Why do you come in media to tarnish the man? The man lives a quiet life. Ekitegeera is a businessman, musajja wa masomero, mulimi na real estate. Ekitegeera nze simubazaako kapoloti kansanga kubanga kansanga wonna jjuza ne bukoto. Ekitegeera nentinda naye omusajja yagamba muganda wange nakukulwa omwoyo gwa Kristo nakusirika nkume mukazi wange naye kati ye kimujjayo kikya kikubanga tulina abaana and is respectful. Tosobola bino byomwana bajerega manje eri muzima yayo erusa sima wa plastic tasobola do kisa mukamwa omusajja tasobola yakireka ku mutima mboza Gazuku mboza ti tasobola kisa mukama yakireka kullo kimuli kullo wano abana wale bayiwa kasadolini kabuza kasadolini omusajja agero singana manje yali ava Kongo omusajja musuubuzi yali ava Kongo ne bewasa era omusajja agamba adatemi yali amaliza nyumba ye ntinda nga naye asula kisiguli wa bukoto kati manje bino byagamba mbusimana namugulirawo enjiri enzigi. The guy was already moving to countries okitegeera era yafuuka munansi wa America teyali ya juyani ya manjeri okitegeera musajja yetobera bibye okitegeera era abana abalabira omu yamalide mu University of Nairobi okitegeera bali bamusanga nabo omulala gyali babeera naye mu America era yabadde ku kamera nga akwataka akantu naye kati omukyala family ajawudde akoze kinekirala Katongole talina nteekateeka yakuwasa n'emu okujjako muwala wo omuto omulongo yali amugambye nti ayagala okufumbirwa ndowooza nga kya planninga. The girl wants to involve the dad in many things tegeera era ne wano omukazi gwe mwalabe mawulire si mukazi wa Katongole musimaye mukazi wa omusajja wange gubuto gwe mwalabe oyo omukazi yazaala abaana abakulu Katongole bejja nabo mu bufumbo bwa manjeeri okitegeera kati nono kyekiri awo but nze ndi mukugu mu public relations ne crisis management nawandikidde Katongole namusokuse mukubire simu n'atakwata ne muwandikira ne mugamba mwami Katongole ise kiragiro mu bafamile yo bana abamawulire bajja banoonya tewava teri akkirizibwa kwogera kigambo kikwata kugwe kababa abaana ekitegeera bali bafeneki ne filimu yawe ne muganda the end of the day bagenda kulistinga ne business zo ne bizimbe byo abantu abatategeera mulimu abakujajinze naye nafunye omukisa nti public yastandinze with Katongole either way naye ndowooza I think maybe the biggest question there in front yali about abasumba wano what happens next when such things come around now that it's happening I think now everybody are taken and people fall in because nzo muntu gwenani nsasire nnyo yali Bujingo because everybody was crucifying him Bujingo kiri under whatever circumstances Bujingo tayina buzibu Bujingo webuzibu yayina kwasama ekyo nkyogedde and I don't regret it. Bujingo kwawukana ne mukazi we Teddy tekiri mu buzibu obuzibu bwa Bujingo. Shut the fuck up. Omukazi tomwogerera tomwambula. Omuchaye muleka agende. Akulukuse. Nyo. Era nzitagenda musonyiwa ekyo. Kwenza Bujingo gyakole ekyo. Actually ne waso omulala. Yalina betu abasumba beggala abaana b'abantu. Abasumba. Gwebuuza abawala bakwata empola abo abaana bali abaana kati ate waliwo n'abava abawalabu abaganda abawalabu bava abaana b'abantu okuva okutegedde buukira kabangali omulanga oli kwogera oh my god kumba alya kati kyekyali obuzibu kitegeera. Era ekya Susan tetugirina mbuzibu Susan werire musajjawo ne kumbaga ffe muntu yite tujje naye kati alina okukola it can be controlled. Tegera Bujingo
Yesu nyukwogera ku mukyalo oli kitegera ne Suzani ayogereka kulavuye ne Suzani ekyo kigende mu maaso kubanga nze nakwata akatambi nenkateekayo kaina shares ndowooza kati 10 akatambi nga Bugingo abuulira enjiri yali essuula ne Laddu ng'agamba tokolanga ki munno gwe muvudde naye mu nnaku okitegeera okiwulidde abasumba bangi abadda ku buwala obuto ekitegeera kampereze tunakateekayo abantu bakawulira ka video yako nze nkugambye kampereze ku WhatsApp abantu kuba kati awo volume tebajja jiwulira bulungi kati omwana ebintu byayogera ebigambo ebirungi nnyo n'agamba omukazi mulabye omukazi mwabona naye atooza mukadde mwava naye mu nnaku byonna byayogera byakola ki naye mbeera enyiga ggwe bakazi banyiga andi kati tukyovola nti ffe byayogera ffe tetuyinaako buzibu abakazi batama ne Suzani asobola okutama nokera ku machanga akutama okay finally bully two talking points. One nakulabyo Mbuga asasula abakozi tabasasula Mbuga yatandika media na kigenderera ki kyali ki ng'abagagga bonna bakola most rich men in Kampala and pastors start media houses to do them PR kwe kukwataganya ebintu oba abantu oba ebitongole n'abantu abangi ne ba politicians bakikozesa nnyo kitegeera nti nze wange naisaawo kitya goga nti Mbuga yakoze kino ngeri media yakola ki bannaye musangule kituyita public relations kati abantu abo balina obuzibu nti balowooza bino ebintu nti okuwa omulimu bakolera favor media is expensive mu America bagagga bangi naye media tebakola ki tebagitandi era ogenda gisanga bagagga Bloomberg is a multi-billionaire itegeera buli media house gyolaba owning bagagga oba company nga 3 senyen bizonanga bwe ziri Fox okitegeera zibanga ngagga kati amawule gano olina okusasula kyovola nagambye abantu banyambi bannaye waliwo omwami yavudde Washington nja mujjukira yampereza $2 ku agenda yaffe gyenjagala okukola mu documentary y'abamawule abatasasula nze omwana yankubira essimu bamuyita Swahili Mugabi yava ku NTV n'agenda ku STV n'angamba Bule oli mu kulwanirira bali be batasasudde ku topu ne ku STV tayoko ne mubuuza kiki nze navuddeyo nagenze ku CTV konza sabula embuuzi omugagga yagobye digital team yonna yagoba bana ba computer Facebook giki temina kyemungasa ngatabaze banga takola ki tabasasula nagana navuddeyo naye abaana mabanja manene omugagga abulawo bubuzi okitegeera kakati bambi Mbuga si yekka atenze nyinamu ne belief Mbuga agenda kusasula mukitegeera nze nyinamu belief agenda kola ki agenda kusasula kati mwabagagga abatandika emikutu gino kambabuulire teri ako kakakola news department banga mawuli gali mu department waliwo mu South America waliyo kibayita telenovelas nga Telemundo yo ya katuni tekuli mawulire mufune nichi ekitegeera nti nze ndi ku showbiz nga kyobeerako naye otandise oyingira mu bintu bya mawulire ebintu bya mawulire si bya buli omu omutero gamba bazumba oguze suti ya chekiti okubye ebyamagero 2 ofunye sente otandise TV otandika news department atoteka mba ashas you will not get what you want. So they can do like TV ngeyo nebera big on entertainment ebitetaga nnyo genda mu field kudduka buli kiseera bichi ebyo nokuba muziki wo presentinga analysis bichi nanti bagambe eyo eyo wala bekolimba kusenyen politics na news politics wala kama uliye ku ESPN bakoraga sports yeka tebateekamu politics sports
Ekitegeera. Ne wano bagamba nti mu Uganda there's another TV that tried to do that. Actually ne Abani bwe yali. Nga bo bagamba they want to go big on entertainment and all those things. Si bwe yali, they were scattered nawe. They did a lot of things. Kyamagero sijja tandika okusomera amawulire. Yali ku record. Kyamagero nudda onani Kasumba. Kasumba je yali. Yeta soma amawulire. Yali asoma. Amawulire nga gano nakyo. Nenga tebali big ku. Kati amawulire gano nakyo kwabani. Nene record yatandika nayo ya entertainment. Record nayo yali disorganizing yagala kubeera bukedde ate yagala kubeera NTV. Kati era yakomeza ebintu bye bimu. Record yakomyewo. Ye Tagi TV ya musajja wange Habike naude bakomezao ne Ruze Anderson. Ruze Andrew Anderson. Ekitegeera. So wano mu Uganda tuli mu nsi mpya. Black and white television ziraka zikyali naye zikola wano muline eggwanga. Ekitegeera. Kakati ezo bwe zikyaliyo gwe tulowooza muno tugina girala gye tugenze bintu bya wano olina bintroducinga kuki. So you could advise Mbuga. Naye buzibu tulina nti oli bwakola mwasuze mutya. Ngeri olaba akyozaamu. Kali omaye buli TV eriwo ino okukola ekintu ekifaanagana nga live wire. Kati kyatandise. Olabye ebintu byamwe mukola ebya talk and talk. Omaye omumala okuintroducinga ebyo ebintu. Tayari radio etabirina. Ne radio zena zibirina ebya talk and talk show. Nkutidde. Ne baleeta kati bayina butuyina n'omuze omulala. Bwe bamala kiringa etteeka buli TV ino okubeerako akawala akeeru ekitegeera oba akeeyerusa akatamanyina kye kakoogerako wabula kuleekaana buleekaanyi ekitegeera nakuyita bantu oh my god a big hit balina obugambo bwabwe baleeta Island Spirited banange eno hit banange omwana yakubye ekiyimba la fuck you ne baleeta n'akalenzi aka dreads nga komuze gwako buli gwe kalaba nga yayimbyeko lero tubaletedde legend tubaletedde legend kugambye bayina noli omwana waliwo omwana yayita gundi legend konali ndabye ebinyuma birikodera butinda tachikola anyambe tachikola buli muntu bamuyita celebrity ekitegeera anyway ebintu ya TV investment ya TV eyo giraba sinyango kuba kati ate problem eriwo nalabya TV zayise nyingi wano naye problem kati gye bayina ngera bwogambye TV tayina ku employee kati waliwo TV endala yakitukoze neŋŋamba kati ate bano nabo bazibu TV ya musumba era natidde neŋŋamba kati wano wetulaga tugenda kufa TV omanyi kye bayita auditions okusunsula TV yayise yataddeyo ekirango KSTV ekirango kiba ya musumba. Are you talented in TV presenting from news, music, sport, show hosting? KSTV is calling you for auditions on Saturday. At our head offices in Bulenga at Good News Church. Nawandikiddewo UCC nembagamba. It doesn't work like this. Twina universities nyingi abaana basoma amawulire abaana bali trained. Goli wano olese bantu oba auditioning nga bagenda ozanya filimu okitegeera byebyo kati oyo mwana agenda kwogera ekigambo ng'ayogera kalebule nakumanyira okitegeera banna okitegeera kati omwana agenda kujja yanywedde enjaga ayogera bulungi ajavuma abantu okitegeera anyway ekirala mukulu yagenza Arua Genosale yagenza Arua nozo wetwa tuwonzikirawo kana nakulaero badde oyo kyanno baba bole kati oyo afananya ebyo byakola agenda eyo eri yayina agenda eyo ensi yonna nawe beyagala twaliwa abantu aboolubatu bas distributing powers kitegeera kati yayina mission eyiye kitegeera era waliwo n'abalala balina mission ezaawe nti wano waneeno kakati waliwo ebintu nti nolaba Anita Mongo okutuuka ew'omukulu kyanguwa boyite uwe kyangu nnyo kitegeera
kakati kiki ekiri awo kati olaba ekintu ekiriwo nti oli wa amaje Arua is at the whatever at the extreme near border area. When you are ruling a country like Uganda, you think of things like insecurity. People who would cause mayhem in this country abatati ababangachi guru. What do? You come there before Kalulu. Kitegeera bateke mu abamaje baberemu okutya obagolole tumba nga golya otolina kyokola wekubira kasigala kona kwelira na kunaaba kitegeera hakati kiti ekiddako beera suspicious nti omuntu yenna asobola okulumba lino eggwanga avaawa omuntu ayinza okulumba Uganda ayinza kuvaawa Congo, South Sudan na Rwanda kitegeera Rwanda kiki Rwanda mutono yosobola mu frustrating within no minutes. Congo already ina yamaji oina ne base ki ezombo kati gwe kikigwe Muganda wange je no genda Arua beerao kitegeera controlling awo abakukusizaawo abakola ki beerao bategere nti smuggling kitegeera bino ebintu no tubize kati Polopoto wegambo Cambodia akikola Polopoto emusajja akyasinza okutta abantu mu nsi nno Nabalala. Kati ebintu ebikolebwa wano mu ggwanga bingi naye nga bimaintaining obufuzi obukola ki obuliko status quo. Ekintu kya Beiro kyazze nga emu banga cabinet yagenda ki discussinga yawedde yakikiriza tosomye monitor enala bibaganda bana ababbo obukoko kati kigenda ku parliament Beiro is a legal right. Ulira nemani chichabeire ekyo enyenya gye bagenda kinyenyamu sikitegedde bulungi katulina tugenda tandikira kutambulira mu kutya okibaye ekyo nalabe sejjirinya mu kooti banaine na maama wenga akaaba kati gwe kankubu ne ngamba baba kakati kankubuli Beiro is a legal right nadde wano nsoma era mu constitution yaffe eri article 23 ku mukaga ikitegeera it guarantees the accused person a right to apply for bail ikitegeera but this article vests power in court to grant the bail on such condition as it considers reasonable ikitegeera tejabuzi era tebagiteekawo ngeri open waliwo omuntu gwosibye naye nga mulwadde ikitegeera waliwo omuntu gwosibye nga alina grounds kati mulimu ebintu waliwo gwe basanze ne Jambia ngatta Katimos. Ikitegeera waliwo gwe musanze wanoga naye mwabadde ne Katimos wano muteeberezebwa gwe basanze ne Jambia nga n'ebifaananyi ebiri omulamuzi asobola mu Beiro ikitegeera gwe basanze ne Mundu naye ate waliwo n'omuntu nga biteeberezebwa naki bayina enkola egundi zaabwe nga father wa Mowe Masaka kati nga father we Masaka ali kuki father we Masaka naye nga yakubanya abasajja okumaliriza ngenda maaso sebo kati bana abasajja kye bakola ba frustrating channels ez'amateeka ebiyonono bya bagenda bifuula legal kitegeera ndi wano mu Uganda wetubadde ndi esawa yakakate tumanyi omukazi besije gwe yakwata yalagawa omusango gwa kirawa tetumanyi na besije kyava bawabira besije ndi yakwata omukazi no mukazi navayo nga ina ne waya nga ne byayogera bijira mu waya tomujukira nkutidde nze mbadde ko muline gwanga esawa yakakate we mundu za Bobi Wine zalagawa Zarua zebagambe Zarua kati gwajewo trend gwe tonagitegeera oyina septic tank ewaka ogamba ko ne Katimos oyo wadde bebayina amakabi bakoze mu mawulire bazimbi akebere mu septic abana basuula emirambo mu septic Katimos si atabagamba ko kutoka nitoka abana yaje musuulira maiti mu septic bagamenti yatta mukyala we mugambe tujja kola kawoshi yakujja Katimos naye nga waliwo omulambo gwatamalira ne gwava nga guli omwo kugambe kati basuula n'emirambo mu septic wano bayina tools ezimu kuze bakozesa bakutisa bakusibako ebyokulwanyisa frustrating financially batega abaana ebikazi bakutega ekikazi nekikwavuwaza oba nekikuwa mukenenya gwotamanyi bagula bamalaya nze nkoze story ku bamalaya those are the things they do mwana batupangisa ne mugenda ne muzindamu abagagga ne bagamba otajetinga ono babikola nkutidde kati ebintu gye biri kati father
Father agamba embozi ya father ja ate omusajja yafira mu kadogo omusajja yali muwendule naye omusajja naye temanya naki bulani ye negenda kuggwera sajja tosobola kubba mmotoka ate n'okuba endabirwamu tugimanyi ffenna ekola ki ereekaana tata n'oyingira n'omala n'obuuka n'ogwa mu bbuutu bakula bifaadha yamulaba n'ayita abantu bw'abalaba n'ayingira mu bbuutu ne bamugamba bannaye muleete emiguwa tumusibe bali baagala mugwafuko faadha temukuba muntu sebo jjayo emikono bakusibe bakutwale ku poliisi tunaabimalire musajja nga mukambwe bw'ayagala okuba bwe yesuulasuula bwe yemuzoliza balinga bakola ki nga musiba taliiko musale n'ogu amukwata bamutwala ku poliisi yafiira muki mukaduukulu ate father tukuyisa wassa omuntu naye ffenna tukimanyi father ajja abuulira gavumenti tibannanga naye abadde mukambwe ennyo father akikuba yakikuba nalabeka vidiyo bekaba nga yeye enkolo simmere ekibi kyogerwako enkolo simmere ojjukira omusajja omusango gwa muwongo gwe muyengaawo guliwa sojjukira musango gwa mwami muwongo eyattibwa gwabeera nnyo mu lupapula lwa investigator gwali muyengaawo 2017-2018 manyi wamala simanya wamala Shamba boy eyayina okukola ki eyayina okuwa obujulizi tebamutusanga mukaduukulu ekabalagala nga yeetuze mukaduukulu wabaayo emiguwa yeetuga namuguwa mukaduukulu ekabalagala kati mukaduukulu kaba kabeeramu omuguwa wikero netugenda kusukawo wano Buule abantu abatulaba naye mwebale nnyo mwebali ddala Buule osobola omusanga ku Twitter @Gabriel Buule kwali ku Facebook nekirala twewagire Susan Beck yawezezza million views ku luyimba lwe baluyita yabiwezezza million views enamba yeri ki kakati bwamala ogiweza kino kye ngamba you are there the music industry in Uganda is struggling naye oyina wano GBN music wabaki waba Nigeria naye tujje tukoleyo program naye kyensaba waliwo omukwano gwaffe bamuyita Jovan Kingi awangalira Phoenix Arizona yakoze akayima ke bakayita lubirizi lwange mugendeyo mukalabe mu commentingeko mukasharinge kali ku YouTube bamuyita Jovan Kingi lubirizi lwange naye kirala omwami omunyumi ave Washington yatuweza $2 za kuyamba kukola documentary naye bwe ensonga yange banaye mbayita munyambe mugenda ne muyamba bana abantu waliwo abantu abakuba ebifaananyi by'abalwadde nga n'abalwadde tebaliyo tubamanyi ekitegeera ne mubayamba naye kati nze nkola ekintu ekiri genuine kiyamba mulimu gwaffe gwa mawulire documentary eno bagiyita journalism of transport refund akati gobo oyina obuyambi bonna ku documentary eyo twagala kutukulaga omunnamawulire embeera gy'ayitamu tebasasulwa bakolera bwerere naye nga tebakola omulimu omunene aliwo omuwala Bayana nja kumumanya ali mu documentary eyo yakolanga emirimu ena naye ngaafuna emitwalo 35 ng'ate wayita emyezi ena okukola ki ogimusasulira ku TV y'omusumba omu kakati gobo osobola beera waliwo omuwala eyagambye awo nti naye anko tukwagala nnyo naye toyina MTN eri gomayo biddamu 0773 0773 29 29 31 28 28 Airtel eri 700 0700 700 39 1620 @Gabriel Bull on Twitter @Kasuku256 on Twitter osobola ogenda Kasuku live ku Facebook kwendi nebisigadde. You can also reach out to me individually bana nina campaign gyendeeta bagita Christmas Smiles egenda kubetandika mu November ono na sponsor nina sponsor mpya yazze bamuyita Apoke 256 ngina kuba naye mu unleashinga akola bintu bya mubiri
bubina kusala asi bubina bole leka sponsor wange mwesonyiwe ngenda etuli byakusala mumiri ebe bityo mugambe ku Monday bwenzija wana kukulwa kubiri bwetujja wana olubuto lunzuseeko oba walaji olubuto terunajja tula wansi olubuto terunajja naye tukyali mu kumaliza graphics n'ebisigadde tugenda kwate mu unveilinga essaawa yonna tweyanza nnyo tweyanzege n'abatulaba batuwagira bonna Home Connect Properties, Dembe Distributors, Newmans, banafu aba Invasion Plus Group tweyanza nnyo tweyanzege, Haji Jafari Musa n'abasigadde mwenna abajja okuteekamu ssente tweyanza nnyo tweyanzege. Until next time, mukulu sebo tusibula abantu mubeere bulungi mwelaba bannange mwelaba